video banange video evuddeyo panenkoyo kola video nga bwezivaayo era evuddeyo nendooza waliwo abayingira mu page yange video yange evuddeyo nkoyo kola video nga bwe ndooza waliwo abahakinga mu page eno eri evuddeyo sebo gyenva okukola evuddeyo ndooza waliwo abahakinga mu page yange kubanga buli gyenkola evaayo kati eno mbadde naakagimala nyinza okugira ngaevuddeyo nekiso kubanga kati ono gundi ngenda mugamba page eno ndooza nfune page endala bahakinga mu page yange kati buli gyenkola balwana nnyo bagijje kyokka live yange gyembadde naakamala okukola kati ate evuddeyo hano esala kyenyenda kukolera page yange kati yakitegeeza nafuna page ndala netandika kweyo kwa eno page bagihakinga mu Facebook netuyamba negizza kati yakitegeeza bali basigaza ku right so video bwenjikola ngevaayo ntono nnyo ezisigalayo olwo video zenakola nga 3 nazo zavuddeyo so page banange video yange evuddeyo gye naakamala okukola anyway naye tujja kutambula regardless we move video evuddeyo bana unangambye Richie abused you yesterday abantu bagala emboozi ya Richie era nakadde neera kye mbu Richie yanvumye ejjo omanyi mbadde mu programu zange zembadde neewala mbadde saagala kwogera ku MC Richie kubanga abantu abasinga obungi bye baba baagala era programu zenkola mbadde ngamba nnyo nti abasama tebalina ssente nga saagala nnyo kufokasinga ku muntu omu kitegeera that's why I was generalizing okay? But kyambuuseeko ejjo sebo MC Richie bwe yankoledde live nga kwali anvuma naye ekintu kyenjagala okugamba MC Richie omanyi abavubuka abo they don't appreciate friendship okay? Baagala nnyo beera n'abantu ababagamba bye baagala owulira abo abavubuka abali e Bulaaya ba MC Richie ne gurupu ye they have never learned one thing that bw'obeera n'omuntu ng'akuwaana nga takutisayizi nga togenda kukulaakulana obonna obulamu bwe balimu just bwama bwakwefera bwakwerimba tebuli real kwanze Richie mumanyi kyali wange naye kyambuuseeko MC Richie okunkolera kwa nali ku programu emu ne bambuza nti abasama junior gwa babaddemu balina ssente ne bali abasama tebalina ssente ate nga era bambi tebaziina because of COVID yabakubye tegera it's very understandable MC Richie yajja wano e Uganda nga talina ssente kirege era nze ekyambeezanga ennyo ne MC Richie kumugiranga ssente wa sipapa kwa MC Richie we yajja ng'akasente katini nze nembala mangu amapesa gange ningamba sipapa bambuga basobola okuwa ssente era MC Richie ne sipapa oba mbuga tebaali ba mikwano bafuka ba mikwano kubanga nze kwanze tamali njagala nnyo my friends babeere mu bulamu obulungi tegera abavubuka nga MC Richie balina ekizibu bo balooza tebasobola okunyooma buli omu just because omugamba amazima okitegeera bo bamanyidde nnyo okubeera e Bulaaya ne beefera tebakimanyi nti wano ku ground abaana balivinga good life so kakati neewuunya MC Richie okuvayo n'atandika okunkolera video wamma bwetyo okay kyaliwe yakuyamba ng'oli mu buzibu nze abantu bali balowooza oba Richie oba yali ampa ssente ate ze yali amuyamba afune ssente kwa sipapa yamuwanga ssente era nga ne video zateekayo tulina sipapa atugulira emmere which is okay kwa sipapa yamunyiganga ya 5 nangamba junior nyambonda ontwale ewambuga mbuga mpe ku ssente kubanga mpeddemu
kakati omuntu akoledde ebyo byonna nze kyenewunya kwaba abavubuka they don't have loyalty ayagala kusigala nga Rich apulizinga bafaani be but the truth be told nze yagenza akoledde video ejjo nze tamale mbadde si differentiating nti nze mbadde wema ngamba abasama tebalina sente kwa Rich talina sente mwitegeera kakati n'olwekyo mbu yanzizeeko simanya nanvuma nga ne byanvuma wamma tibiriimu magezi simanya mbu ndi mulogo simanya biki omulogo nga wasobola omufuna akutwala ewa sipapa akuwa sente n'embuga lwaki tewasooka kulaba nti ndi mulogo tegeera nze neewuunya abavubuka abo life Rich gy'aliving nga teri real era tasobola gisustaininga myaka ebiri because it's a fake life kitegeera kaize Rich mbadde mutwalanga kyali wange kitegeera because the wenvaninga nti abasama tebalina sente kituufu era Rich talina sente n'ettaka lyalambula lyali lya Donzera lino eryemunyonyo bwaguze ettaka okitegeera era nze yamupangira omuzanyi nemugamba MC Rich abantu bagamba toyina kyoyina genda ku ttaka lya Donzera tukwate videos kakati ate a friend atakubalira ati lwaki wamu oba omuyisaamu amaaso because I haven't made any program attacking MC Rich I was saying basama kakati kyambuuseeko ng'ate ndaba MC Rich wamma andiko kubanga na apartment yennyini Rich gye yasulamu izawedde yagisasula oyo omukyala simanya esaala zawedde eyeyekololo ate ze zawedde tampanga ku ssente era wabanga mukyala mukkiriza zawedde tampanga ku kikumi kye wadde okumpa wadde ne single penny kubanga even airo yaletta okutuzawedde apartment Rich gye yasulamu zawedde yagisasula which is okay kisegeera sente bwe zaggwa ku Rich ne mugamba Rich don't worry weziba sente zikuweddeko nga because ayononera nnyo sente Tanzania let me call Sipapa is my friend ne mwami SK Mbuga bakuwe ku sente bakubeiringa uto ona asasula ngo otuuse so kyambuuseeko ate okunkolera video nga ngambu sibanya nali mulogo sibanya nyamba dandawe yazaala obugo nze Rich let me tell you Rich mwine ekizibu kimu abavubuka ababeeri ebweru and that's so bad that you don't appreciate friendship Rich yajja wano na meeting aba government nabagamba aboneredde nakola video ngagamba Uganda is not bleeding kyambuuka at the same time nagenda nateka ebifaananyi ngali ku kitebe kya NOP I don't be with fake people nze sakala muntu ali fake I want people who are real if you support President Museveni wagira President Museveni kwa de Bobi Wine tagenda kwagala ngo oli fake that's a problem Rich ye atamanyi you are going to blow your friends because you want to please social media nga life okimanyi gyoli muteri real and if you don't have real life you're not going to have real friends that's the game abo bona abawagizi baba abekisiru Rich they don't know your life how it was in Uganda those people you want to please them over follow abo Rich those people are not following you just bakusunga busunzi and me I acted as a good friend I told you MC Rich bobato ina sente I can get nenkubira Sipapa simu nemugamba Sipapa meeting Sipapa nanganti sagala ku meeting abantu abo because abaana abo ebava ne Uganda bagenda ne batandika okukyusa obutambi nemugamba Rich is my what is my friend era the videos zonna zembadde nkola ne wambadde wakasuku I wasn't attacking Rich era nabagenda nti Rich sente zaggwawo ne bamubeiringa out which is true nze tamale sirimba ekitegeera emmotoka zabadde atabulemu zibadde za Donzera nga Donzera yamuyamba n'amuwa ku mmotoka kakati n'olwekyo atotandike really as a good friend of you kwanza si worshiping abantu nze tamale simanyi kulimba bye byangobe wa Bobi Wine because Bobi Wine is my friend this is a better wonga mulimba nga mugamba Bobi Wine ogenda kuwangula simanyi obukulembeze
ngate kimanyi bamulyamu lukwe kati omusajja Bobi Wine woman nino mugamba amazima ati Bobi omanyi according to the status quo bano bakwano bakosa funa sente toyina kyogenda kola ate when you get a team egenda okutuusa ku bukulembeze era nze abantu bataddewo embeera ne Bobi Wine tankyawanga because amanyiza amugamba amazima bano bonna bakwano baabo mwetolodde bamukosa kulaba Museveni. Bobi Wine clearly knows sente zimulwanisa. I got a job like any other person. Ndio omuntu eyasoma noga akatete ekituuse ngende nkole kati newunyiza MC Rich mbusimanya mbu nali nina and I saw this coming. Is a silwanisanga abanopu bwe balumba MC Rich. I was there to protect Rich. Rich nakubirawo na lebonsereko twali mu motoka nga tugenda Jinja nakubirawo na lebonsereko tyagala kulaba ona lebonsereko olwo sente zimuweddeko ne mugamba ona lebonsereko ko jawange era bwe yamala okwogera ne ona lebonsereko ne mujja kasimu ne njogera de ona lebonsereko ebabbali ona lebonsereko nanga sigenda kulaba Rich nze just mulimbye wa mabuki nekati onkolere video kuki just because nakuyamba abatukete mwagala babayamba munabera ko mu life eri real di Rich ayina ekizibu kimu. He wants to please society. Mboyambadde Versace sibanye oguze eki abantu bakimanyi tobisobola. You can't be in that life. Mbusibanya mbu nyenze Paris, sibanya nyenze wano. Toyina sente zikufuula international tourist. Ogenda kwewola ku bantu batuko kujemize. Be real, beat your life. Have friends that are real. Y'omuntu muyambe mutwale wasi papa akuwole sente. Ati mwifuchu kamanti kamani ka junior kasajja kalungi. Abantu batugamba mutuze ketta Rich. I made sure Rich ave Uganda nga ali safe. I think I did that as a good friend. Banyi nyo bali bagala tusobola be ku MC Rich. I was there for him. I made sure he lives in Uganda well. Era tasobola kuga nti Rich waliwe yali amulumbye ko nga ali Uganda. But people wanted. Ne meeting abantu abali bagala tusobola be ku Rich ne bagala mufaachira omusajja. At least I met some people in security. Ne bagala mufaachi. Why don't you leave this boy to be? But that's how they pay people. Because of their fakeness. Why don't you act good to people who have been good to you? Does it take any cost to understand that you must live a real life? For how long, Rich, are we going to defend your lies because they're your friends? You must have people who tell you the truth. If you could have apartment ko simanya otaddewo simanya washing machine deal olirimu washing machine olitula mu deal lyerimu owali ne washing machine mbusanya mbala Versace. To me that's nonsense. I don't live my life on items. Items disappear, reality stays. I'm a man of truth. I don't defend evil, and that's me. So, twagenda wano mubala ku coffee bar. Anodde omwenge tayagala gusasula. It's me who paid for that bottle. Because it's a time serikali nyabbi mubala because I have a name to protect. Inza yamufuniranga ziuba. I wasted my time. Nalina okubeera ku mulimu gwange nengamba nti mune Junior, I'm a good friend. I can't leave MC Richie. Okubeera yekka because Uganda njimanyi mpologoma, anything can happen to you. The good thing your sisters appreciated. Baganda beba appreciating. Era baganda beba bakolako na usipata bala ne bampita. Nze nabeera nga mubala ne Richie. Nenga mugamba Richie kati omanyi baserebu bonna bawedde mubala tugende. Because I used to care. Nebyo byokupulizinga abo bafaani bo tebigenda kuyamba, tebisobola kuyamba Rich. You need friends. Abo nabazawedde bosabiriza sente simanya bazawedde waliwo yo omukyala bamuyita zawedde bajja tuuka bakwetamwe because nabo balina life, nabo balina really. Yageza nkoledde video tululi
video ningo no gayali kuchinja kayibadde mukubye mbona nyamba danda we y'olubugo sibanyambo bwe nasika yo sente sibanye mwanyi sibanya ne zivamu. How can you talk that to your friend sincerely? And then tomorrow then you come and you want people to help you. Everybody knows MC Rich Nebgona Chegana. Oh, everybody knows you're not the one who was helping me. It was you. I was helping you. But because you don't respect your reality, you don't respect trust, you respect fakeism, fake life, living in small apartments, washing machine, and then you start saying that you are rich. It doesn't add up at the end of the day. You need a real life. You need life very real. We have mastered the art to live life very different from our parents. Otherwise, we're faking obulamu. Simanyo yambala Gucci. Simanyo yambala simanya. It doesn't add up. Because abantu bakimanyisigwa byegulira. And then because we say the truth, kwa tuogedde ku mazima. Twa tukuyambye. I called Sipapa. Nemugamba Sipapa, you a good person. Tuyambo we umwana ono kusente zimuweddeko. Buze di Messiah. And then you want to hurt people. You want to use your feelings, your platform as an average to hurt people? Because in Nambia Basama Temuina sent, and that's the truth. Because COVID, yes, you don't have money. You don't have. Madam spending and you, which is okay. For how long are we going to talk? Because you are my friend, am I your wife? I didn't know that. Really, that boy can even hurt me to wake up any single day to talk bad about me. I didn't know that you can wake up any single day and you start talking shit about me just because I have protected you from day one. Abanupu wano bali bakuvuma ne munkubira semunani no yosimanya ye IGP. Has IGP ever given me a single coin for defending him? I did it. Everybody knows na videos which I kupedia Richie how I was defending Richie. Okupe mitwalo 10 eja data. That idiot could send me people, family relatives, to help them on land. Just buy ambabu yambi kubyettaka sibaba. I don't want fake people. I don't want fake people. I want real people. Orikuchi, what do you stand for? That's what I value more. Not Versace, not Gucci, because those companies, they're not your company. You still elect, Ojakuyima, you will come, and that's what matters. Coming. Does your penis work? That's even if you put on which brand of underwear, it doesn't make sense. It remains an item. I don't want to engage myself in this war, but I'm ready for any scenario. I will not be intimidated. I will not succumb to pressure. I'm Mirundi, son of Mirundi, grandson of Joanna Mirundi. May I say the truth? Because money cannot buy my integrity. But let me tell you, Richie, I've dealt with complex situations before. I have fought noob. This is the second year I'm fighting those idiots. They have never even done anything to me. Because when you go follower Lunana 80 idiots, and you want to use that as an average to hide your infidelities. Always in life appreciate people who have helped you. For so long good day Bulaya no to Ivuma, but it's just time you'll still come back here. And you still need the help. Nze di Messiah mukwano gwange nenze mugamba. Bano bonna ba wisdom kai they are my friends. Okay. Nange sebo bampa ku advice.
I respect Kaye, I respect Isima nze topulirangako era bino betwanekaye nga just tuwe katika wano namugenti tewagenze bweru n'enseka era gyabadde kwanikati nga mulaba because ife wano babloga bawano fe tetwerwanisa because man we need each other. Nze mwenyini nayimuka mu bloga zasese ningamba Isima yagenda okuba president wa bloga. I respect them because Isima tali fake. Kaye tali fake. That's why people follow. Mabloga bebweru just because mbukubaga mbo okudeka video nga ka washing machine wakali. People here are not fake. Feto kwa abantu abali fake. Be real. Watu ina sento watu zina. And it's not a problem. Ne rich ebyo byokola kyali mu obuto bungi. Tonakula. Okyali mu obuto. Tonalaba nsi. Tonalaba nsi. Bulaye balimba. Bulaye kulimba. Ebyo nambo sibanyambo nina passport ndi mu Sweden. That's total nonsense. A passport is a paper, a mere document. An idiot can possess it in the whole world. It doesn't put you in a class of intellectuals. It doesn't, absolutely. There are people who have diplomatic passports. But because, really, I wonder. Oze wano to innocent. Si papa kuwadde sente. Kati mwali ba mikwano n'embuga. You became friends because of me. Before I take anybody to SK Mbuga, they saw you because of me. Richie, si papa n'embuga bakulaba kubanga nze because they trust me. I can't bring a crook. Otherwise, the sentence wali wakati nate banze zikuwadde. People, why don't you become appreciative for just a second? It's okay to please your fans because they don't know who you are. But respect people who know you. Abamanyi wosula abamanyi engeri gy'olyamu. We all know that Don Zara yali asula eri munyonyo. Nga Rich asula kololo. Okay? But because Don n'agamba no, let me scab here. Era Katonda okujja kwa Don Zara kololo wali ku apartment kwatuyamba nnyo. Because ye yatuwanga kasente nga Doni yatusindikira Doni amala kutuka jalaga Rich ne bamusindikire motoka atandika nvuma simanya nali mulogo simanya yankwatira mutoyi nga nine dagala kati Rich muloge ko kye bisirani ebyerere ne byayina musajja wattu tayina ne bwatula wankala kalira tayina na poloti jogama nti asobola okulima mu obutungulu mbajje mwaka sente tajina ebe kitimuwa ku bantu bakwano bamwe respect be mubadde nabo akutte poloti ya Doni Zera gyalambudde kaye Doni talina buzibu osobola okukozesa ku bintu bye kaye Doni Zera tali fake kyataakole tajja kikola kyanakola ajja kikola Doni Zera bwagenda mu bbala nga yazze spending million 5 ne bomugamba spending mukaga takisobola takyagala ajoga Junior I came here to have fun to spend my money and this is my budget. Are you in or you are out? Simple. Those are the people you want. Yakati okuta akasimu nyambala Versace simanya nyambala Gucci hata utuse Uganda sente zikuweddeko basi papa bakuyambye ba mirundi tukuyambye hata utuse bweru hata utuzalawa ko yagala pleasing abo basiru banno. Rich, that life cannot be sustainable. I want to tell you as a friend, you are not the first person to traveling against the college. Kale Rich abadde kala traveling omanyimu abasiru byebibalya mbu omuntu nti traveling mubuze gye yalaze against the college. Business Rich gye yali yakutudde mukyanga atambula bivuga. Nti agenze mu business ne Bill Gates e Paris. Just wasted your time. Don't call me right now. Navuddeko dawaya. Amanyi mbadde awo then a guy called me nangamba Junior. What have you program Rich gye yakoledde?
njirabyeko na seconds mbusimanya ndi mulogo. So bad that people will always live in denial. You live in denial year after year. Muzawede sibaja zawede ajagala nnyo. Zawede talina baana. Goza Juliet zawede agenda kudda kumwe mbwa akulabirire nga akulabirira sibaja talina baana. Nonsense. Mbwa kubidde Katish the banks simanya ye Katisha the banks nzati sibamanyi. Mbukatishi katize Katish the banks mwagaza kyanyambe ki. Tugenze kola foundation. Era Donizera yatuyamba. Kwe bitu byali bya Donizera. Lwichi yagula bo juice bwa 10 bwe yagaba. Mbuli yo rice fwe gabye. Man, mu bantu ate Lwichi be wandi badde wa respect yandi badde junior. Kwanza tulina gogenda yita ku page yombwa nvume. Ebyo badde okola sibanyamba ompite. Ze nkulwanidde entalo Lwichi. Ompita nvume nup. Nenzija nenjevuma because of you. But that's how you have managed to pay me to go to media tandiko government Lwichi ndi mulogo tewa family endogo. Abantu ngate muswala Lwichi you met my father. Abantu muri bazibu. Lwichi, why does social media make you to change? My brother, you are bigger than that. You are bigger than those shoes you post. You are bigger than those shirts you brag on. You are bigger than that, which you can do something sensible for yourself. This is unacceptable. I can't believe that people use my patience, my love, my care, and they use it as a weapon against me. I can't believe this. The person everybody saw, Richard, he was there for you when nobody even wanted to associate with you. I stood in the line of fire to protect you when people wanted to hurt you here. And is that a wickedness? Can you even stand on your life and talk bad about me? And then tomorrow you wake up that you're a man? Is that how you value friendship and loyalty? Is that how you're going to live your fake life year after year because you have stupid followers who don't tell you the truth? That is old-fashioned way of doing things. If you're bragging anga boyine ngoye za Gucci, sibanyanga boyina. Okay. Let me put this clear. Okay, for starters, I don't know where for enders, because there is this common phrase for starters. So don't ask me for enders. For starters, people are not bad. It's just how you relate with them. You don't have a life. Rich, you have a good family. And I met them. They love you. They are good people. Mbubera awo mbumbuku mbubosika kamindi. Think that's life. Kubera awo mbunga bosika obumindi mbu shit. That's not life. That's what people stand for. That's, if you see about to bagala. But why do even I blame Rachi Nkunenya? Because we are in different classes of life. I don't know even why I'm blaming you, Richie. Because I expected that from you. We are in different classes of life. Me, I'm real, for you, you are fake. That's the only difference that separates us. Whether you have 20k or 15k, it doesn't matter in life. Never rumbu yebazina of the 50k, but they are nobody. What separates me between me and Richie? Okay, I might be in Uganda. Me, I have not traveled. It's okay.
That's not the continent that differentiates. The only difference between me and Richie, we are in two different worlds. One is a fake person, the other one is real. Period. Conclusion. Or you are fake or are real. Simple. You have underwear your Google. I was so defamed to that extent. Can you even come and not mambo muntumba yayamba underwear your Google? Can you talk bad to your friend? Can you talk that to your friend sincerely? No chogere eri omuntu. Those are personal sentiments. Ebintu ebiri personal because embujuni yavudo nagamba abasama tebayina sente. Me, I'll never be fake. I'll never be fake. You love me the way I am. I don't have to compliment myself people to love me. I don't stand on that. I'm a man of principles. We disagree, we agree. I've never sent my friends to abuse anybody. At least that you people who have been following me, you know. The only person I discuss is Bobby Wine Banga Mataringa. I come here, I talk about Bobby Wine because you know why we talk about Bobby Wine. Bobby Wine matters. And I saw this coming. And I'll never accept any person now to use my abantu bakuvuma wano Richie medima kuvumi nekustandingira was a friend nemvuma medimo nze medimo musajja tusimanyina kumumanya semulabanga nako nene ngamba if you attack my friend you have attacked me. Just living fake life. Oli kutaka lya donzera mbumbumbu waguze taka okubira oliza wedde simo siba Juliet za wedde nze Juliet tapanga kuseta. I don't know even nayogerako ne Juliet za wedde omunundi gumwandi yali kusimu yo nagamba bwagenda kujja Uganda sibanyala gaba tugebazasanya sente which is okay. Nze Juliet za wedde oba mugagga si yanziza si ye yampeerera. I don't know them. Kati ekyenvumya kitamale lwaki onkolera live ngogamba ndi mulogo mbunali kuleetedde eddagala lwaki nkulogeko ki nga newe bakuziika otanka nawo nga newe bakuziika kusawa yalere musiru kinofa we bakuziika otanka nawo tomanyiwo ova Kanungu bakuzaala mu Kampala lwaki tewasamalirako e Kanungu ewammwe mwesibye mu Buganda no jambo tu mbotekewo embeera lwaki togenda e Kanungu gye bakuzaala lwaki otyayo ennyumba yewammwe mu kyalo nga tewagiraga ku live bw'oba oli bulungi tigwe wamala why didn't you show your house in the village on your life if you are not really a fake guy man ebyo ino lowoozaako va mu bintu byekyana ekito by the way ebyokuddawo ne weeferaafera nze manyi ojaleeta bapengepenge banvume nga bwokola simanyi obakyaze banvume nze kugamba as a friend you made a video nga nkuvuma people know people who have been following me they know I have never abused Richie and there is no video joinza kujjayo nga ngamba Richie mbulire kuzina abakazi gwe mulimo smart wire nozina abe Paris nozina abe India nozina abe Indonesia tenovaya tenoyagala omanyire mbumbumbu nfule victim. Am I there to protect your infidelities and your weaknesses? Nzo wano nupo we yali envuma nga tewanwanirako chovolanga bakyakuvuma nnyo Richie kiri ekisajja kye Boston kikuvuma buli omu akuvuma and fe totubalamu magezi people who have been with you mboyina sente Richie ayina sente ki just fake nensi ne mudde ye Bulaya ne mwerimba
okola $3 eyagala manyira abantu balitudde ku misaala gya gavumenti. Abantu be Bulaaya mulekerawo ebintu by'okwerimba. Wantu temulina gwe muliisa ate temulina gwe musuza. Come here, be humble, do whatever has brought you mugende. Ffe tulina wano abagagga bangi bali e Bulaaya. Buli walaba omuntu ali mu kamera talina ssente. Abalina ssente tebaba mu kamera. Nkola minisitule ya landi ziruki aleeta ekyapa. Wadde ka 6 ku 7 akajjeyo ekyapa nkikebere. Anti kati byayagala. Tayina wadde ka 6 ku 7. Wadde sentimita 3 tuwadde bayinza okuzika akali manyage. Kugula Uganda Walagi mu bbaala na kutandika kumanyira bantu. Njogere ku Uganda Walagi. Bintu byakumanyira. Donizera yabadde akuyamba. Mbo tiketi mbo nakyusa tiketi. Lwiki tiketi wagikyusawo? Tewalina sente nakuzoza gwako n'ogenda. Kwesi nali ekibanyira tulina sente zikubeza Uganda kumala wiiki. Sagate nawo tweferereko. Tewalina sente badonizera bazina bakyaliwo. Bro speak English. Rich didn't have the money to spend here for 2 weeks. Everybody knows he didn't have the money to do that. He was relying on his friends from Europe. And when he called them, when the phones are off, he decided to leave. So he didn't go that because he wants. Bajja wano Junior njagala ontwale wafande muhozi. Junior Bulaaya ennemye. Bwe tubakolera appointments ne balaba abasajja badde eri ate kutuvuluga. Junior yagala kulaba Jeno. Buli musama ali wano Junior njagala ontwale ewa Jeno. Junior njagala ontwale ewa Jeno. Bwe tumala bikolera appointment ne babiwa ssente nga bidde eri bitumanyira. Bulaaya mwina ssente kimu. There are only few people who have money in Europe. Nze ndi mudaaki. Ni mudaaki. Mbwamwe bulakaddaaki. Bulakaddaaki. Ngali omulabye we bulakaddaaki. Bintu byakwezinga zingeje Bulaaya timwina bya makulu bye mukola mu kifo ky'okudde wamwe mulime ebijja. Amalalo ge wamwe gagwa mudda ennyumba ze wamwe mu byalo zigenda kuba banyammwe owozamwe bulakaddaaki. Idiot. Idiot. No sense. Bulakaddaaki ndyawo. Mbundi Paris. Paris oba ogenze kukolayo kikuzira bakazi. Smart wire. Tewaliwo ekirala. Bye mubivemu mwe bavubuka mmwe. Byokujja ne mweferera mu ggwanga lino. Abali wano babasinga okuba obulungi. Okuwa oli mu apartment washing machine. Rika akola live nga washing machine emuli wali. He has 1 bedroom. Tenina divided. Rich asula mu 1 single bedroom. Jenavaamu edda. I have a 3 bedroom apartment. Niye byokwata akasimu ko nga washing machine eri wali ebikopo biri wali mu mbirizi kondomu ziddako wali tutabiko tukanti oli mudaaki. Sulanga binyira. Tuvuga COVID abatta abamalawo. Musulanga binyira. Ono bwa sempe onawe bwogisa. Festival wano ekitanda kiberinga etoye erieri. We have much land. Nego onasula mu kabina ka munne basula ku butanda bwe bumu olya okugula akutadde nono omutwa akutadde mu kabina ka munne bulakaddaaki. Esimu ze muyina baba wabuwine musasula kwanga iPhone esobola okuwa iPhone 13 bosasula mpola. So is that life? Kubanga mbogenza iPhone nekuwola antu bagamba zaaye eri tukuwe no mbosasula mpola. Kati obwo bulamu is that life oba fakeism? Amabanja gabatuse ku bulago. Wano musaba kyalina ekizimbe. Nga mukulu wange hamu. Toyina wadde ettaka lyoyinza okulimamu amayirungi. Abaana bali wano
abana bekoledde investment omuvubuka asuula nsawo mu owino nino omusanga nga ayina ettaka ayina square miles alimyeko enanasi mulimu babulakaddaaki bwokwata akasimu hamwe bulakadaaki kombe wosinge masini ekuli wali sula busuzi nga binyira genda Bulaaya kweragirayo kitawe yanunula Nezalandi just bya kisirusiru manzi byekisiru tububizizangamu zitamale nebuusa kendo buze Bobi Wine nze nebuusa tizitina gwentya era mujja kuddaawo mbu munvume but facts remain facts temuyina kyemuyina ngotuno yono Ali Mawale sibanya Ali Mawale which kind of name is that mbu Ali Mawale can you name your son Ali Mawale you were disgraced from the name oli wano omanyira Kulusuumu omanyira mubba wa Kulusuumu kwa omukazi wamusaba n'akumma omugezi muzata yali tannafanga ekyo kyali Mawale kisaba Kulusuumu mpaako bwe yakimma kyabijjeemu empalana babeereyo South Africa kuzina bino ebikazi ebikadde mbombo we are investors investing in what Ali Mawale ayogedde when has your opinions started mattering in this country Ali Mawale just kwa buno obuvuka bwa YouTube nabo tebina bye bituwa and let the UCC by the way start regulating YouTube if you can't bring people that have substances shut up kwata chikamera kyo kizeewamu Ali Mawale has given his opinion gwayogerera kibuli mbu omukazi ekitibwa kya Sheikh Muzata akijjewo because yakusaba n'akuma Elias Lukwago Lord Mayor nkutumiddeko nnyo kwoli ono taata wange Elias Lukwago taata wange Lord Mayor taata we ye Muhammadu Mirundi muganda wa jjajjange Mirundi mwemuloza abantu besibako bwesi the Lord Mayor is my father taata we muganda wa taata wange ati mwebuza ntulwaki Mirundi bahamu basiraamu ate mwe muli bakatuliki jjajjange Mirundi yakyuka bukyusi netwalina kuba basiraamu kuba bali bamuganya obokuwasa oba omukazi oba omukatuliki but we are supposed to be Muslims so Lord Mayor nkutumiddeko nnyo nze mutabani wa Mirundi nze ndi musabuzi nze nsabula buza President Museveni oba omulimu yampagwa kinali muli bubi His Excellency nze yampa omukwano ndi muzzukulu we golaba nkola amwakinga online mbutamale mbubandabe mbuli kumacha mbunyambadde akasuti mbuzunga ku office nze tamale nasoma wiiki emu nkolera waka gye mirimu gyaffe abaasoma mbubandabe mbunga ntuyanye ebyo mmwe baavu mwabakeera okutuyana olinnya mu taxi mbu osibye obusuti mbu every day you are supposed to go to the office I work from home I'm a technocrat bajja kusiika COVID government is okufirwa dunia nganza ayogera amazima speak English gwajagira bila kwa Aljazeera gwayagala ebyoluzungu eno si Aljazeera linda ko kwa Aljazeera bajjajje ko kyosiza program zange bazitekayo kwa Aljazeera buli lwakuna gendo ofune interpreter tomalako mirembe if you want English wait on Aljazeera they will show it tomorrow. Don't waste my time. Ali Mawale mbwayogedde ku Kulusuumu Ali Mawale opinion zo zatandika ddyo okubatalinga mu ggwanga wabba sente za Bobi Wine alejidire Ali Mawale ne Bobi Wine bayawukana musajja omukulu muli myaka egimeze envi mu kifo ky'okukolerera abaana bamwe muri South Africa mwasaamirira South Africa eriyoki mwabakuuma ebirombe bya gold oba ebya diamond what is there in South Africa ekyo kiyinza okuza nze mu South Africa manyira ddabamu bwe nava mu Nuupu mbu mu opinion zammwe mbu Junior mbu yabadde talina kuva mu Nuupu akuuma ebirombe olina ky'oŋŋamba kiki kyemukola South Africa okujjako obusawo Buganda n'okuuma ebirombe bya gold can I go mining oyaga kumanyira nze nyera mining oyinza okumpa esururu ntamala gendo o mining aga ebintu byakutumanyira musirikeeko nga twogera si tolina ky'oŋŋamba namitika President Museveni ne Bobi Wine tolina ky'oŋŋamba gwe mbuzeeyo ye Ssaabasajja Kabaka amwe technocrat ani mwaŋŋamba nga ndi jobless
mfuna omusala gwa million ezisuka musatu n'alaawo ensezi ng'ojja omanyira tamala mu arrogant. I'm not where I am because of you. Mbwali mawala ayogera ku Kulusumu ate Kulusumu ne Akulamu. Oyo muvubuka Akulamu family yabwe y'amaanyi. Oyo muvubuka gwe eyayagadde Kulusumu ajati Akulamu family yabwe y'amaanyi ina mugada wabeera Canada. Nze yanyigayo olwetu ayine kasuku wano. Kulusumu ne mbawe ne batwala wano ku Jikoni n'endi ebyennyanja n'India. Ati buka tamale njagala nnyo ebyo bwe banyiga yakasente bampa yakakadde oyo muganda wabeere Canada banyize tamale sirimba yampa Canadian dollars nyendo zivunjisa ku Forex Bureau nga zivaamu milioni emwe ya Uganda. Kimala era nanga junior nkwagala Canada. Kakati oyo Akulamu oyo gwe mumanyira Akulamu engineer omanya batasoma tomanyi nti waliwo kye bayita electrical engineering ne bano ba engineer bazimba enguudo. Engineering has first classes electro simanya magnetic all of them are engineers. Ne kwanga ali mawale ke wasoma ekikusumbu wali mawale mwe kamabulire mwe bavubuka mwe ne bwona tambula ensinga te wasoma era obutasoma abo busigala buvaayo. You cannot even differentiate an engineer. Oroza engineering kuzimba nguudo kyokka. No people even who make planes are engineers. Sound engineer. Bana babera ku sound bolaba. They are sound engineers. Engineering erimu classes enganya. But because of your lack of education. But we don't blame you. That's who you are. God blame your parents who didn't take you to good schools. That's why you talk nonsense and idiocy. Share idiocy. Mwali mawali ya yugidi. Ali mawale kiriza hajati Kulusumu tachadda ekikazi mukisabye ate baseeka abamu nammwe kennaabwabya abali ekibuli mwasabasaba dda Kulusumu n'abamma mpaako n'afuuka mpaako mwe mulowooza buli mukazi anaagenda yeegabangula. Ali mawale hajati Kulusumu akuweeko kuki olina kyapa ki kulabirira bakadde nakwala masuuka mbunaye mbw ali South Africa. Some of you are just misfortunes. You are just in South Africa because mwaita wansi. Mbo oyite Tanzania nokirire Malawi, mbo nogwe Zambia, mbo nokampa kalisoso. You enter. Just there spreading idiots. No sense. Kale, come and beat me. Come and beat me, I'm here. Nze junior situunda. Haisi na gwendya. Nti omuntu ogu President Museveni ne mutabani we ne genocide. Pozi ne bano bajeno. Mama Kadaga nkubuzizzaako nnyo mama tusangayire. Mama Kadaga mundeke netereze nga mbuza mama. Mama Kadaga happy new year omumbejja w'ebusoga. Mama nkutumiddeko nnyo tusangayire mama. Singa mbadde nsobola okufukamira nandifukamidde leka gwe mama. Kamale I respect wenteeka enseke zange. Kasuku ne gundi mwangambye ne nani. Kire ekivubuka kyanikati ekitalina nnyo mulamu ekibeera mu bakazi kikeizi. Kasuku ne keizi mwangambye nti wabula Tamale omwaka guno okubya enseke. Kasuku mundeke kuba enseke zange. Kasitama nga sina gwenzibye. So Kulusumu ne bawo Akulamu, eat yourselves in peace. Maliriza ne story ya Uncle Gashumba. Nawulidde nti Male Mabirizi mbu oyagala kusamoninga Uncle Gashumba. Na Uganda egudde ddala. Family ya Gashumba ne family ya Mirundi zezimu. Entalo tuzirwanira wamu. Teriyo lutalo lwe tutalwanye fenna. We are allies. Pozi recently olutalo olwali lwawuddemuko lwe luno olwona omwana Kirabo. Oyo omwana taata we muganda wo omulamuzi bamugemeire. Ako Gashumba ng'agamba nti omulenzi ono Kirabo ye yatta omuwala. Kate nga muzeeyi mwami Mirundi Senior yagamba nedda. Abamafiya
bagala kuba family yabo mugemeire because oyo muvubuka ava mu family yaba mugemeire. So ako Gashumba nankubira nangamba nti bintu binombi manyi tata oyandisose kunkubira nga tanagenda mu musango ki Anko Gashumba ye kyatamanya ati daddy mukwano gwa mulamuzi bamugemeire. He had to support the bamugemeire family. What they up to now safu na conclusive oba Anko Gashumba ali muto because Anko Gashumba yali agenda nga mu court na yo mulamuzi yali musango go yali ayogera ne daddy yali musango go oyo omwana yali alese chaos mu Uganda desire mirembe ye desire kirabo nga bagati yatta girlfriend we emyaka 5 emabega but omusango ogwo gwe gwali just wamagutu awudde mwakati ninga Anko Gashumba ne daddy bamikwano nnyo kakati Anko Gashumba funa peni n'olupapula wandike ebigambo byange akitegedde kwira mukama engalo ez'amaanyi ategedde byenjogera kwira mukama engalo ez'amaanyi Anko Gashumba wandika bino Anko Gashumba oli musajja wa amaanyi olina following tolinya mu kooti Anko Gashumba tolinya mu kooti bali mabiriziga kusamoninga atya kooti bwe kuyita genda ne mabirizi bwe akuyita mani mabirizi amanyira mabirizi watwala kabaka mu kooti ne tusirika notwala president Museveni mu kooti mabirizi LDC wajigwa tolina lawyer you are not a satisfied lawyer Anko Gashumba kote pino lupapula nchimanyi kuoli tolinya mu kooti ejjogo ly'omwana we mali mabirizi limuggwemu buli awulira Teddy Naluswa mukazi wa Pastor Bujingo omupya ye makula mwemwe n'abawulira nti mwoki ayagala Teddy Naluswa mugende mu muwase bamwana wisdom kaye nakugamba kaye mukwano gwe lwaki towasa kiteddi anti okyagala nnyo kiwolereza si mukazi lwaki omusiba ku Bujingo Bujinga gaye muntu takyampomera because wame bitu ya love ya sweetness akuwomera gwogenda naye si byakwekaka mbulutalo mbontuyanireko it's about being sweet ng'omuntu bwagenda n'agola chocolate n'atamuwomera n'amuwa omulala n'abakazi we bali mwemwe n'abaagala Teddy Naluswa is free of charge mwana kaye male mabirizi ewuwe waggule naye makula Susan Makula ye muka Bujingo omupya kyagale kigane genda wetugire ku munyanyi mwebe mwasoka nabo be muyina abamu obwenzi musiba maloji mbunamwe muwendo woza yammwe bino biyise lutalo obise byakwepa apatika ku bantu omuntu wa guy you are no longer sweet for me have the moral authority to go away olaba omuntu anwa soda n'amuwanda soda awomerera olwo omukazi if you can take a soda which is sweet n'omuwanda do soda onotawoma what about a woman banamala kwetta Pastor Bujingo lya mukazi wo mirembe enjoy your woman in peace twakiriza you are ready to lose whatever it takes to be with Makula we are buying you we are also eating our women in peace nibye kisiru bya mwe byobutasoma you put your nose into people's relationships are you educated a relationship is a sole responsibility of an individual. This is not a campaign ebya nope byamanyire ebyekisiru mbu everybody's opinion matter bino sibya nope Bobby Wine tuli musiru ayino kuwendo woza this is a relationship a private affair just kumanyira bumanyizi bantu waliyonga beyagala muntu ageto mpomera ebye nagambo no Pastor Manjiri gendo fune yakavubuka akato mbona yali mukabo omusajja yanchayi kubulebe guno bakyakabira abasajja kubina bivubuka bya nopo ebitayina byakola bibera majimu biri wano kama oche bivubuka bya nopo ebina byakola gendo fune yo kimu kikutose ku ntiko Pastor Manjiri ebyana biri wano because obunyama fune yo kimu kikukume bize lwaki otuwoganira n'omuntu nobango tuse myaka 5 oli mukazi nengera tonna wumula owomeddwa okuva ku myaka 17 owomerwa
Aren't you tired of coming and going? What when you get kabira n'abasajja? You have seen men nera ero sigalo kyakaba incha mwagala. Zibintu fe batamale wa emyaka gyaffe gino ka mbuba kuchayi because I haven't tested many women. I'm just starting. Nena tandikira mu role Donizera. I started in a role. Era record ye waffe nzaji inaze yali yavuze ku role. Na rongo shira. No mkazo. Kazo banna. Ya ina sente ye mu America Donizera ya ina makero Las Vegas. Baba watujirira. Na rongo Donizera na shira. Ya ina ye mu Uganda Donizera ambo ya ina makero Las Vegas. Hane oba najjayo dira Las Vegas mbuche ekibuga ekisinga obwa malaya kyoka bannange Donizera abakuwalana bali ku byabwe gwe musame yasigalawo gwe wasikira semwanga so Uncle Gasumba don't go tolinyayo Uncle Gasumba wamwe kimanya abafuga balamuzi bali abantu basatu mu Uganda omukazi omukadde n'abasajja babiri be bafuga abalamuzi mu malema mbwa Samoninge Gasumba mwagala kwononeka baana mmwe munaba muri yawo nga n'emirundi sini yambu nga naye mu Samoninge wona abayo sisi dadi yagenda ne Jambia mu studio mbu naye bali ba mu Samoninga mbu lwaki agenze ne Jambia mu studio wano ebankuba ne bannumba wano ebannumba mbu Yusu Simbu ya Musamoninga yalinyayo oyinza okusamoninga muzeeyi dadi ba Musamoninga ebyo ekisiro kasita akube simu nga president takimanyiiko ono omuntu asamoninga dadi yafande muhozi ne president Museveni mbu bagende wa president mbu balope dadi mbu agenda ne Jambia mu studio mbu atambula n'asidi president yababuza ekintu kimu omwana yemu abadde mukuba waaki why did he attack his son muli eyo mbu muyina sente oyina akuuma akakuba sente so maliriza ku Lusuumu Hajati ku Lusuumu ne Akulwamu namweraza amapenzi nabadde mbatudde kupi naye nga nange mpulira ekinyegenyege kinsiiwa bwe mweriisa mukazi ku Lusuumu bannange ewa amaanyi so ali mawali oba mawali ali kyonna kye weeyita excuse us so obubaka bwange mu butuuso obwa MC Rich alekerawo okunnumbagana tosisinkana olulala amannya nze Tamale Mirundi Junior muzzukulu wa Yohana Mirundi atatya biduduma always prepared for war is my motto. Anybody who dares wins. Atatisibwa luno olutalo lw'omumwe fe family yaffe obugagga tubujje kuwoloko wano mupepe. Can you antagonize the Mirundis in the butt of the mouse? Fo obugagga bwaffe bwonna tubujje ku mupepe wano poko popo. Nze ndi buloga ekivunulwa omukubi w'amasasi ow'emimwa. Buloga mu Luganda aba mukubi w'amasasi ag'emimwa. So nawulidde mbu abasama mwagala kunnumba mwagala kunteera mu ssente. That is a suicide mission. I forgave the people who attacked me last time. I managed to beef up my security. So come knowing. Omanyi ffe ba Mirundi kasito tulumba tuvaayo buve. Abajjayo enjala ba stand by generator. Gye baliba president w'ekomyada. Gyali. Ffe ba Mirundi kasito tulumba nga tuvaayo. Ffe tulina abatulwanira entalo. Gye bali abalwana entalo zaffe. Nne tetukyalwana ntalo. Kale nawulidde abasaba mugenda kunteera mu ssente bupozi n'agaye muddemu mbu munkube. Bw'onaatuuka ku airport ne bagamba nti olina covid bw'olitegeera nti mu Uganda mulimu abalina amaanyi
How can you antagonize Mirundi? A vice president in waiting? Tuluwa kuswamya Museveni yakutuke twirangirire. Nalabye Jeno Muhoozi mbwa alina gwe yakutte. Jeno Muhoozi alina gwe yakutte yabaddamu. General Muhoozi kwata embwa ezo naffe zaatuvuma dda bulijjo tunoonya we tukulopera. Baba afande, arrest those idiots. Ovuma otya president we-10 mbw ali obese. How can you abuse the General Muhoozi? Countries standby generator yeggwanga. Arrest them. Basibe n'ebisunzo bisule nalufeenya. Ovuma otya General Muhoozi. President we-10 addako. Standby generator. Command of the Armed Forces. The Supreme Law. Mbukoti mbwe ewandiika. Nalabye abalamuzi mbu muwandiika mbwe amulerizinge. Yaganyi. You talk law. When has ever been law in law? Mbukoti aziri. Nga bwe yalagira batasegerinya nga tebamuta. Abuse. Kanakana ke yeekolera. Gwe yeekolera tetukwi. Nebwona avuma otya mbonoonya Museveni simanya akakana ke yeekolera mukanoonya President Museveni mbw akawesete none ebbaluwa yaako gye nalabye tebajja kuyita. Jakana Nadduli yavumye Bobi Wine. Jakana Nadduli ne baba Jakana wavumye Bobi Wine. Nemwe bavubukamu abanoopu nga mmaliriza. Lwaki mugenda muwakula entalo? Nadduli Haji Nadduli musajja sibwamu ekitiibwa. Musajja mukadde. Asitusa avudde Luwera agenza akusisenkanye Bobi Wine. Omwezi tekunnayita muli ku mutabani we muvuma. Jakana Nadduli abadde tavuma Bobi Wine. Olutalo lwonna lumadde ku gavumenti. Kati mwabadde muvuma waaki? Ne baba kyabawadde levo. Mbadde naaludde okulaba omuntu awa Nuupu levo. Jakana Nadduli yabawadde levo. Yabuuzizza Bobi Wine ani yakulonda. Okutula n'abagwagwa be 10 ne bakuwa nti gwe president wa Nuupu. Kiba kitegeeza nti Abannayuganda bakulonda okubeera president wa Nuupu. Banne Jakana yakubye Bobi Wine. Namugaa nti Bobi Wine sikunenya entegeerayo. Abo bakwetoolodde bennyini be balaga entegeerayo. Nze sikunenya. Banne ekijakana kyakubye Bobi Wine. Point ku point. Nga tekivuma. Omanyi Jakana kirooya. Bane Jakana Nadduli yakubye Bobi Wine. Genda ku TMO eyakankaka olabe interview eyo. Ne kimugamba nze Jakana nkutesaizinga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda. Mpulizaizinga President Museveni. His Excellency gwe Bobi Wine oyina kitiibwa ki? Nanga agenda ogiradiyeeta kye kitiibwa ky'oyina. Awula Jakana yakubye Bobi Wine. Eri interview yabadde marvelous. Ekisajja ki baba mutabani wa Nadduli akuba. Namugamba Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda. Ne president afuge eggwanga lino General Museveni tuba gwe Bobi Wine gwanyo oyina kitiibwa ki? Mbugeto giradiyeeta. Namugamba giradiye ayina ekitiibwa kya Bobi Wine yagaye mbu kitegeeza kazambi. Ne ngamba omwana Jakana. Ne ngakubawo nnyawo. Tabula ati Junior Nsabula ne Jakana akuba. Kivubuka banne kyakubye Nuupu. Nekyekamu nekibuuza naye aba Nuupu waliwo ekiseera kwe muba nga muvuddeko nga mumaze okunenjaga nga temutegeera bulungi. Kyabuuziza Nuupu nti eriyo ekiseera kye muba nga mumaze okunenjaga nga temutegeera. N'abuuza Bobi Wine weesiba mu Buganda yakusindika. Ne bamubuuza Jakana Bobi Wine yakubye oluyima naga tiajja kubeera nnyawo ng'alunnuuma. Musimanya ayimba ebiyimba nenge eggwanga talina gy'alitwala. Bobi Wine nadduka ku page ye. Omanyi Bobi Wine kasita omukuba adduka ku page. There are very many types of propagandists. They had 3 classes of propagandists. Nemanya ekisajja kimukubye fadda. Bobi Wine ekyana kyakubye. Era azemba wa Nuupu temuddamu kiggulako olutalo musirike. Kwa Jakana Nadduli yagaye nti taata wange yasituka n'agenda emagere n'amulaba. Bw'aba amagezi ge yamuwa Bobi Wine teyagatwala kati nze kanga muwe. Bw'aba yayisaamu taata wange amaaso ku magezi ge yamuwa. Banne Jakana nali sikwagala naye wankubidde Nuupu
intellectually tewavumye tewawemudde ate kyogera mpola nekigagana amateeka ge nasoma si bidoddo nti bidoodo anti bali badoodoma budoodomi kimanya Oluganda nekigera Bobi Wine omwana yakubye nze nadde naludolawo omuntu akuba Nuupu kyage nti Bobi Wine simunenya magezi ge kuba abamwetoolodde boogera kinene nnyo ku ntegeera ye awe nakomye okutegeera ne ŋŋamba Jakana 5 Nuupu 0 Nuupu mbawa amagezi Jakana Nadduli musooke mukireke kijja bakuba kwa abavubuka bamwe tebamanyi kuddamu bibuuzo Nuupu by the teyina bavubuka basobola kuddamu logically bamanyi olinga amataku sibayo ebyo bye bamanyi aba Nuupu ati omusiru bwakoma okulowooza atandika kuwemula era person who doesn't have information atandika kuwemula naye Jakana Nadduli aba gavumenti omuvubuka oyo tumwegendereze amana yakubya Bobi Wine Bobi Wine adduka ku page ye but they are feminine types of propagandists. They first kill us as the people who want to come near me and then after getting attention nemanyo oluzungu Bobi Wine lwe yawandise ku page sirulwe lwa Lubongo ya Lewis yawandika bwatyo oluzungu lwa Lewis era nze nabisomye ne ŋŋaha ono Lewis yabiwandiise bino kwa Nuupu nomala okwata abavubuka ba Nuupu n'obatuuza mu kiraasi n'obawa ebibuuzo by'oluzungu nga Lewis omugjeemu profesa oyinza okumakinga n'ogweri gwe kwata bonna abavubuka ba Nuupu ne ba MP baabwe obatuuze mu kiraasi obawe English essay bila Lubongo yayesooka obuggyemu era bonna babeerawo nga balinze Profesa Lubongo yajja abawandiikire Lubongo yoyina omulimo Lewis oyina omulimo nkusaasira gwe Secretary General gwawandika ku peji ya Bobi Wine gwayina okugenda ku peji ya Nobia nilyotereza ensobi ku peji ez'oluzungu omala ate ogende ku peji ya Bobi yange otereza ensobi z'oluzungu atodde kuya Edi Mutwe kozi lwaki ebivuga bya Nuupu biwandika nnyo comments ez'Oluganda oluzungu akuna bagala nnyo Oluganda kwa Profesa Lubongo yabona basanga basimbye line wali zi Lubongo ya njagala mpandikire kwano ku page yange nina gwe njagala ovuma Chairman Nyanzi wano yali yesimbyewo bamuteeka ali ku toku kakana ne mugumya akamubuuza Chairman Nyanzi what are you going to do for Kampala natandika you see you know now I don't see now I don't know but if you see COVID is a natural disaster so when Bobi Wine muganda we naawe kubira Chairman Nyanzi namugamba ani yakututteyo okutuswaza lwaki tolekanga Lubongo yanagenda pazi nesse ennyonyi naye abitegeeramu naye abasigadde muli mbutoyina kyotugamba simanyi olinga amatako simanyi oli ebyo bye mumanyi ebyo era wembala bano nga mukomenti nze mmanyi ono simu teyaji wadde Lubongo era wano komenti za Nuupu zendaba ez'oluzungu manya Lewis sitawaana kuvuma mulala buli wendaba omuvubuka wa Nuupu nga wandise oluzungu manya Lewis yenna omusanga ali wali mu ofisi ayina amasimu nga 10 bw'awandiikira Nobia niri bw'awandiikira Dance Vibes ate ne Bobi Wine mukama we naye ayagala alana kale ebizibu bya English luzungu kale kanjikomyawo tusisinkana olulala abanyize ku video eno bondaba ng'ewuwongo banga sirya mumo siri mutabaniwo so MC Rich bw'oba ogenda kundeetera abantu banvume anti gwe toyina bigambo manyi katojayita penge penge ani awo gwogenda oyita omulala anvume I'm used ani awo bw'atayita penge penge agenda yitaani ayinawo bikyali byawo ebigwagwagwagwawo ebiri awo Netherland mbu byagenda biyitambo bivume junior we are used kwa nange ero badde ompita n'envuma so I know your games nze abadde azikubalira so you can't fight your teacher
aja kuyita andamani ddaku oba gwogenda oyita nvume simanyi naye nga mulwedde endinze bye munanvuma kwaera tewali kipya byobadde ovuma edimeza yaira byogenda okunvuma lwiki talina byavuma bantu yabeeraawo gundi mulogo siba gundi ayina esaati emu simanya gundi ayina engatta emu ebyo byetwalimu mu high school musimanya gundi ayina esaati emu simanya ate oli underwear gyayambala simanya si ya Versace simanya oli engatto gyayambala si ya Gucci ebyo byali bya high school ebya primary MC lwiki byalimu byebivumo bye byakyana kito ye ebimutwalira obudde ye Gucci oyinza okugamba yajjajjaawo embu kampani yagitandika musimanya ate oli talina iPhone simanya ate nze ndi mudaaki mbu ate nze nagende Paris ebyo byavuma lwiki byakyana kito childish stupid idiotic sentiments. But I'm ready. It's up to you. My brother, this decision is in your hands. You attacked me, I didn't attack you. I was on Kasuku, this program, and I was so specific. I said Dibasama without differentiating. I said MC Rich Musajja wange naye yajja no sente tezimugwako ne bamusindikira. Which is okay for now we run out of money. Ne government wanne waliwo wetukanga sente tezina. Negenda ke bulaya yewole. I didn't say something bad. When you deleted the video, I don't delete. My page has a problem, which I'm ready to iron out. Omwaka gwakyuka, I have to change the systems. Ne adukanya page yange alibwe. So no mugamba kyuse settings because ina fire ina gundi ezigi protecting. So buli omuntu ayagala ogihakingamu nga yejjako because bali bagihakinzeemu abanoopi. So we meet next time. I'm Junior. My fans who love me, I love you too. Those who don't love me, I don't love you. I'm not a fake guy. See you when I see you. If you don't get it, forget about it.